God have mercy. President Museveni tanasaba kalulu. Ah, ababuuzaako bubuuzi. How are you? You are here. Eh, thank you. What is the problem here? Nga bamubuulira tenaawo the district ali biki. I don't have the school. The school primary is two. I want the school. The secondary is three. I want three school. Eh, I want ah, bannange. Kambuze, njagala otuna bulungi weetegereze. Oza mulimu gwani okugenda? Saa mwetegereze Ono. bulungi. Noono. Aa. Iye. Waliwo omulimu gw'omuntu okugenda, omukazi oyo essaawa yonna alina omulimu. Noono. Oyo omulimu gwe talina. Banensa mutegeeze bakaada b'NRM abaludde mu kintu kino nti waliwo omukyala Essaawa yonna. amaliridde okutwala omulimu gw'omuntu. Sirina muntu gwe njogedde, naye nze omukazi oyo ekkubo lyonna lyayolekera oyo azina, ayogera, teyasoma. Kwegamba ogenda okutunulira future ze. Ogenda tutunulira nga waliwo eyazira kampeyini naye nga ono waliwo amaliridde. So bannange ntegeeza abataka mwenna gye muli, mututegeereza omwana ttu nti yandikomyewo Akalimu kubanga ayinza obutasigaza. Ayinza obutakasanga nga namukadde akatutte kubanga tava mu kamera ate Tokimanyi wa kigambo Ate naye n'amazina ayina ssebo. Alabika n'omulimu agukola bulungi. Kaakati N'okwagala ayagala. Nze njogeddeko bwogezi, sirina linnya lya muntu lyenjogedde, naye nze ndaba omulimu omukadde agutwala, era tujja kuba tuli awo President Museveni afune muwala we omulala. Aha, ne bawala ba president bafune muganda waabwe omulala. Eh, tugenda funa muganda wa Natasha omulala, mwe mujja kuddaawo. Kale genda masula nange obwatula bingo, nyiga *238 *10#, ate okusobola okubeera nga ate ofuna ku ssente. Tuze eddakiika ziringa 24 okubanga tutuuka ku ssaawa 2 ez'amakya g'olunaku olwaleero. Kaakati olunaku olw'eggulo, Honorable Kyagulanyi yavuddeyo ku nsonga ziri ez'okulumba woteeri era n'abaako bye yakoze eki Yayogedde. Yatugambye nga ye omuntu. Sooka otuweekaawo. Poliisi balumbye wooteeri ya Temple Trek esangibwa mu kibuga Lira. Pulezidenti w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu wabadde Bali mu kwezinira, Abakaramoja bali mu kweyagala, wuuli wuuli abasiibula pulezidenti wuli waggulu abasiibula mukiibi wano wasuze kalerawo jangu era mu Mu kiro ekikeeseza olwaliro, abasirikale ba poliisi balumbye wooteeri ya Temple Trek esangibwa mu kibuga Lira ga nti bazisambye sajja. Sikaali eyo yonna yonna za nti akawanga omutwe n'amuleetako olubala era leero akedde mu ddwaliro erya Avento Specialist Clinic mu kibuga Lira okumwekebejja, era Kyagulanyi atubuulidde abasawo bye bazudde. For those from Kampala, olunaku lwaleero twagadde okwogerako eri mwenna bannamawulire. Mubadde mulaba tubadde tugezaako okubaweereza buli ekigenda mu maaso nga tukibaweereza live. Twasembye okwogera nammwe jjo Ekiro nga tulumbiddwa poliisi, nga bagambye nti babadde ne bebanoonya, era nga bwe mwalabye ne room zaffe bazikubye teargas. Naye era tekyatandise jjo. Mujjukira nti ennaku 2 eziyise omwami oyo abadde nga atugoberera gwe bayita Mukiibi, ng'era ttiimu ye be baatomera abantu aba bodaboda abasatu bamale batteko omu nga tugenda e Busunju. Mwamulaba ennaku 2 eziyise nga atomera Oiro Daniel gwe mumanyi nga Dan Magic, ng'amutomera ne ki helmet ekyebyuma, era n'amuyisa bubi nnyo, n'amuleeta ebiwundu 2 mu kyenyi ne Kalinda Minyira. Olunaku lwajjo twabadde tukomawo okuwummula, twategeezeddwa nti emmotoka eyabwe tubadde emabega, emu ku motoka zetutambula nazo ekulemberwa munnaffe gwe bayita Mulugwala wa Bobi, yasaliddwako poliisi ne babajjamu ne babatikka ku gyefanga, babatwala ku CPS y'e Lira ne babasibira eyo. Bwe bukeeredde nga bataddeko 7, naye nga 10 bakyabasibye, era tusindiseeyo ttiimu yaffe bamanye musango ki gwe babavunaana, balabe nga bannaffe babajjayo. Anjogeddeko n'akulira poliisi mu Lango. Kale ezo zimu ku nsonga zeyakoze ki zeyabadde atangazizza ku nsonga ezo. Ensonga ze zimu era ne mu paalamenti zatuuseeyo. Minisita w'ensonga ez'omunda n'avaayo naye n'abaako ensonga gy'awa, naddala okunyonnyola nga poliisi bwe yakutuwadde, naye n'asobola okuba nga akola ki, annyonnyola ku nsonga ezo ze zimu. Kale kaakati oluvannyuma lw'okuvaawo yayolekedde ebitundu eby'e Kotido mu Kalamoja sub-region, yabadde alina okubeera ng'ate akuba olukuŋŋaana, era mu bitundu ebyeyo bamwaniriza, abantu b'e Kotido bamwaniriza mu bungi. Era vidiyo gye tubalaze eya hotel kyekifo finally yafundikidde ng'akoze eki, nga bamuwerekedde mpaka wazzeeyo awummule. Kati ate teyazzeeyo Lira, kati yazze Kotido, kati yasuzaawo Kotido. So kati kati awo woteri nga bamuwerekeddeko okumutuusa ku woteri wagenda okukola ki, okusula. Yes, kale kakatono nnyo ku kyabadde ate mulwale, ate tubire nga tudda mu kirala bwe kiba nga weeziri awo. Bali mu kwezinira, Abakaramoja bali mu kweyagala. Wuli wuli abasiibula pulezidenti, wuli waggulu abasiibula Mukiibi wano wasuze. Kalerawo jangu, era mu byonna bambego balina bajja kugamba lengera essanyu, lengera essanyu. Kale tugenda kwetoololamu katono nyini, tugenda kubanga ate obwatula bingo. Nyiga *238 *10# okusobola okuba nga ate obwatula bingo.